Kitalo nnyo nyini ddala obulamu bw'abantu basatu tebusobodde kubanga bulutonda. Kikakasiddwa omuwendo gw'abantu basatu bavudde mu bulamu bw'ensi. Kibi nnyo nyini ddala. Abano bafiiridde mu kabenje. Gwe wenna alina abantu bo abalinnye emmotoka zino bbiri wammanga, nsaba okebere ku bantu bo olabe obanga ddala kituufu ababo balamu oba beebo abafiiridde mu kabenje kano. Kyanaku mawulire gakuba ekikwe gatiisa, naye Mukama bw'atyo bw'asazeewo. Abantu basatu kimaze okuba nga kikakasibwa nti be bafiiridde mu kabenje akaguddewo mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero wakati w'essaawa 9 n'essaawa 10 ez'ekiro, era nga kagudde okumpi ne Kaluma Bridge oba ku lutindo lw'e Kaluma, nga onaatera okugituukako bridge oba gy'osobola okuyita Gulu Highway, ly'ekkubo eryo eriguddeko akabenje kano. Gwe wenna alina omuntu wo eyagambye nti ava Gulu ajja Kampala naye ng'alinnye bbaasi ekika kya Narostar Premium, ye bbaasi etomereganye ne drone etategeerekese number plate mukadde kano, esobodde okubanga eyambalagana bus drone eyambalaganye bus, era yo drone nga bwolaba neggwaawo ddala nga kizibu n'okutegeera oba ababadde mu drone bonna basimattuse. Basi yo ebadde eva side za Gulu nga eyolekera Kampala, ate yo drone ebadde eva mu bitundu by'e Kampala nga eyolekera mu South Sudan Juba. Bwetyo bwetuuse awo okumpi ne Kaluma Bridge nekoraidinga oba netomeregana ne bus eno eya Nairopost, eya basi ya Narostar Premium, not Nairopost. So gwe wenna kebera ku bantu bo. Kitalo nnyo nyini ddala. Amannya g'abo abafiiridde mu kabenje kano tegannaba kubanga gategeerekeka, so nga ate bangi ku bo basimatuse n'ebisago, era nga wetwogerera bali mu mbeera si nnungi, era kikkakatako gwe Munnayuganda alina omuntu eyatambudde nga ava Gulu adda Kampala oba abadde adda ku side z'e Kampala, side z'e South Sudan mu Juba, ng'abadde mu motoka kika kya drone. Era kyongere okubanga kituwa ekyokuyiga ffe bannansi nti bw'obanga otambula olugendo oluwanvu kiba kirungi, sina lugendo luwanvu lwonna, olugendo lwonna kiba kirungi n'obaako omuntu gw'ocommunicatinga naye n'omugamba ngenze gindi, such that obuzibu nga buno we bugwawo omuntu oyo aba ne waatandikira okubaako obweraliikirivu bwe wabusimba n'atandikirawo okuba nga akunoonya. N'ekirala enguudo zino abavugirako speed etta, speed esukkulumya oba speed esusse esobola okuvaamu obulabe obutwaliramu n'obulamu bw'abantu abalala. Drone abagamba nti ebadde ewenyuka buweewo, era ku level Omuganda gye yagituumirako obuweewo kitegeeza nti ebadde ewenyuka, ebadde edduka. So yeyambalaganye bus eno eya Narostar Premium, yo ebadde yakamala okusala bridge, nga bus yakava ku bridge then taxi oba drone eno nga yo enaatera okukola ki okutuuka ku Kaluma Bridge. So akabenje kafiiriddemu abantu basatu abafunye ebisago, tebannaba kubeera nga bamanyibwa muwendo naye nga nabo bangi because bus ebadde ejjudde, ate ne drone tekikakasibwa muwendo gw'abantu bameka bakoze eki babaddemu, naye okusinziira ku bifaananyi bye tufuna olabira ddala nga yo drone yagwereddewo ddala. Actually ndaba ne bus drone ina namba za South Sudan SSD 79, then awe namba endala tezirabika bulungi. Eyo ye drone yo yatomereganye ne
bus then bus inamba mukama ayambye zirabise bus eri namba UBG 085C bus ya Nile Post Nile Star eri Nile Post ngalwa nkwata nnyo Nile Star premium eri namba UBG 085C ebadde eva ggulu ejja Kampala so sides za passenger zonna hane bus we bajambalira nememetukanga bus we memetuse kitegeeza akabenje kaba kabadde kamaanyi so sabira ku bantu abafunye ebisago abasobodde okubanga basimatuka mukama abayambe bawone era baddeyo bakakalabe emirimu gyabwe balabire family zaabwe era n'emyoyo gyabo abasobodde okufiira mu kabenje kanu mukama abakube mu tooki abalamuze kisa fenna lyekkubo just bannaffe bakola ki batusookayo busoosi drones zidduka buweewo ate naddala bano abavuga engendo ezo empanvu oluusi omusanga n'akuyisa newoolabira ddala nti omuntu ow'obuvunaanyizibwa oba drive omutendeke tasaanye kuyisiza munno waayisiriza motoka ezimu bagamba nti ziva ku mafuta ne zidda ku masannyalaze yes ekyo kituufu kasita ibanga edduka misinde mingi naye ekyo kyali baddeawo abantu bano baba bakooye kiringanga bano abavuzi abavuga emmotoka okuzijja e Mombasa nga bazisaza boda bazireeta mu Uganda emmotoka ezo empya emisinde olumu gye baddukirako bw'olifuna omukisa n'osanga nga asaze emmotoka ali omu because batera kuzisaliza mbibinja bavugira mu kibinja n'osanga emmotoka nga 4-5 bonna bavuga kalayini naye bw'olisanga omukisa nga oli avuga omu asazizza omu ojja lowooza emmotoka evuga babbi jjukira emmotoka eba mpya namba plate tekuli avuga emmotoka n'akuyitako n'ogamba kiki kino bababba naye ate obulamu ojjukira buli lwokola akabenje toba ku bulamu bwo like eno drone akabenje keekoze tugambe kale nti yebadde edduka ennyo yetomereganye neki ne bus tekikakasibwa oba abafudde babadde muki mu bus oba ababadde mu drone ekyo kye kisooka kyakubiri ne baba abafudde babadde mu drone mwokka ababadde mu bus eri obatidde emirimu gyabwe oyonoonya ekidduka ky'omulala obataddeko ebisago because tukiriza oba tugaane gulu highway abagimanyi onja kugereza ku nguudo endala Mbalala highway Masaka highway n'enguudo endala emmotoka ne bw'eba edduka speed 80 kiba kizibu nnyo okutomeregana ne ginnaayo gwali mu mmotoka eyo n'otafunako biki bisago zino bus tezirina airbags nga zino mmotoka ntono bus bwe mufuna akabenje mukosebwa ekyo tukkiriza oba tugaane force eyo nga zeerumba ova ku mutto gw'ojjukira abamu baba beebase kiro zibadde essaawa zizo 9 ku 10 abamu baba beebase kati ova ku mutto gw'oluusi n'oyambalagana gwa mulala oluusi oyiseemu ofulumye wabweru eddirisa lyabise eyo force esobola okwabya endabirwamu ezo zonna ne zitulika ne zibasalasala so obulamu bwaggwe akola akabenje tebuba kuggwe wekka oba okosezaamu obulamu bw'abalala so tubeere beegendereza nga tukozesa amakubo yes mukama ayinza okuba nga zenfa zaffe zeyategekera oba zeyateekerateekera naye ate n'amalala ku kkubo ne speed esusse n'okuvugisa ekimama nabyo bimatalinga tuvuge nga tufa ku bulamu bw'abalala buli lwolibeera ku kkubo manya ekkubo si ggwe liriko wekka anyway tetugenda kunenya bavuzi ba bidduka bino kubanga tetumanyi kabenje kituufu kikakoze eki kya police kubanga efulumya lipooti yaayo ku kabenje kano otherwise tubeere beegendereza mukebere ku bantu bammwe nkiddamu mukebere ku bantu bammwe
mulabe embeera gye balimu mu kadde kano. Atakuumira mpera abansinkanyizemu updates eziddako mweraba.